Akaseera ke tulimu kakusiibula era akaseera kano ke tulimu buli mbuzi ku nkondo yaayo okwejjusa weekuli okwekaza weekuli era ng'essaawa eno kye tulaba abantu balina okubeera nga bannyonnyola gye bajja ssente ezikoze ebintu ebimu okusobola okukavalinga kavalingako oba okubikkirira bikkirirako ku pressure eriwo ku buli bw'enguzi. Naye nno muganda wange ate Anita Among bw'atyo amaze okubeera ng'akitegeera nti ebintu tebigenda mutambulira bulungi era oboolyawo mukama we Gen. Museveni ayinza okuba nga tajja ate kumuwandako ddusu okubeera ng'akoma okuba sipiika kubanga Museveni ye bw'atyo bw'amala okukozesa kuba ye Anita Among muganda wange. Kitegeeza nti okumukwatirawo bwe batyo baamuteeka mu kaseera akazibu ennyo alina okubaako ebintu oboolyawo byatuukiriza bye bamulagira okubeera nti katukola bw'oti kino kigaane kola bw'oti nga sipiika wa paalamenti talina kyakukola era alina okubeera ng'akikola balina okumukozesa ensobi bamuteerawo omusimbi muyitirivu nnyo ne bamukwatirayo era oluvannyuma lw'okukozesebwa nga amaze okubeera ng'akitegeera mukoli yatugamba nti alina backup ya Museveni amaze nakkiriza n'agamba nti sijja kukomawo kisanja kirala sijja kukomawo kitegeeza alidde kamukulu tamu egenda oba yakitegeera dda anti bagamba ekikula mangu kifa mangu kuba engeri gye yajjamu n'atugiraagira deputy speaker ate speaker mangu awo muganda wange. Naye ebigambo byayogedde ate era biyinza obutatambula bulungi nnyo eri mukama we kubanga alangidde abo abalemera mu buyinza abalemera mu buyinza mbu ye tagenda kubeera ng'abo abalemera mu buyinza tagenda kubeera ng'abo abalemera mu buyinza Anita Among muganda wange. Bwe batyo babadde mu kuggulawo caaki yazimbibwa deputy speaker Thomas Tayebwa era naye waayisiza omukisa okubeera nti alambulula butyabwe yafuna ssente ezaazimba caaki eyo emazeewo obuwumbi obuyitirivu sofa bakakozesa akawumbi kamu n'obukadde 7 ate nga esuubira okubanga emalawo obuwumbi 2 era Thomas Tayebwa naye mukwewezaako omusajja wattu kwegamba kana kaseera kakwewezaako nakugezaako kukakkanya bantu tebannange mubadde mugamba nabba ssente za gavumenti n'ezikozesa ku kuzimba caaki n'abagagga baabano kuba ne suduru yabaddeyo suduru lupareriya yabaddeyo naye ati butugera ku suduru lupareriya muganda wange. Naye yabaddeyo era natukakasa nti nno ye wali emunyonyi mu kutuula mu lukiiko waliwo abagagga nga 10 bokka mu ddakiika buddakiika baali bamaze okubeera nga baleeta akawumbi kamu n'obukadde 7 ate ssente weeziri tekyetaaga kusonda bantu ssente weeziri ezigenda teekamu giraasi kuba bagenza okubeera nga bagiggulawo nga tekumuli giraasi olw'okuba nti babadde balina okubeera nga bajjukira kitaawe kitaawe wa deputy speaker Tayebwa awezeza emyaka 8 kale bw'atyo n'atukakasa nti ssente azifunye bw'atyo wabula si za gavumenti. Okay, katukkirize katukkirize kuba caaki yeezimbiddwa. Anita Among jjukira nti ye sayidi eri yamala dda okulaga essomero ennyumba eyakabi eddwaliro n'ebirala era n'abeera nga ye akakasa nti ba twalira abantu be wammwe balye tekirina buzibu tekirina buzibu ba twalira abantu be wammwe balye tewali buzibu n'ekyo okubba n'otwalira abantu be wammwe ne mugabana omunyagu. Kakati nno munnange Anita Among amaze okubeera ng'akikakasa nti tagenda kudda era tajja kubaona kakisa konna tajja kubaona kakisa konna bw'ati munnange n'abagamba sigenda kukomawo kisanja kyakubiri. Naye ate mu kwongerezaako muganda wange bagamba kamaka bikasasiruganga n'atandika okubeera ng'agamba sigenda kubeera nga abo abalemera mu buyinza sigenda kubeera nga abo abalemera mu buyinza nedda nze niye ekisanja kimu kyokka era sigenda kudda
oba speaker nenda buku asa deputy wange Thomas Tayebwa. Tayebwa amaze okwejjako enziro eno, ageza okwejjako enziro kyaki gyaleese ate ebibugagga ebirala byalina byona byetuyinza okubitegeerako nti ye abadde akolerera kyaki yokka. Kakati ekyo muganda wange n'omuto akiramuza bwenkanya asobola okukiraba nti waliwo kye bayita panel beating, bagezaako kubanga babikkirira bwe bati ne bwe bati ne bwe bati ne bwe bati. Naye bannayuganda bo munnange bamanyi ekituufu kiki, newankubadde nga ye agamba nti omuntu yeetaaga kubeera ng'alemera mu buyinza yagenda kuweereza ekisanja kimu. Ndowooza oba oli awo yabadde ayagala kubeera nga alumbagana bwe batakwatagana Kadaga, yali ayagala okubeera ng'akomawo. Naye atejjukira nti kino era tekijja kubeera nga kiwulikika bulungi mu matuka Gen. Museveni. Ate Gen. Museveni tasonyiwa, anyiigira muli n'agamba ye kubajjukira nti era singa Museveni abadde akyetaaga Anita Among, Anita Among teyali yogedde bintu ebyo ebyokubeera nti nno omuntu yeetaaga kubeera nti afuuka lukukubi mu ntebe nga tavaamu, ze ngenda kugira ekisanja kimu. Kiba kitegeeza nti aba amaze okubeera ng'akakasa kye bayita okulabisa mukama we Gen. Museveni. Era Museveni ekintu bwe ziba kubanga jukira Anita Among abadde akampeyiningira bano ba MP be bagamba abavuluga ssente za budget, ababadde nga bayi mu vyo gya ssente za budget, ng'agamba nti mu balonde babakomawo 2026 oredi twakitegeddeko nti ate abo tebajja kuddamu kukomawo kwesimbawo. Naye Anita Among y'omuku abo ababadde bakuba kampeyini nti 2026 nti omwana bw'akola ensobi abeera ayize muddemu mu balonde. Ndowooza ebyo byonna mukumulabisa ba advisers baabwe nga bamaze okubeera nga babitunulamu bakata ni kusasira ba full figure ne babategeeza nti tebijja kukola obukyamaani, ne babitunuddemu awo ne bagamba tebijja kukola ebyo bitulabisa. Kakitegeeza nti naawe Anita Among todda era Gen. Museveni naakoonamu togenda kudda, owulidde byonna byogere nabali tebajja kudda kubanga mmwe okubeesibako kitegeeza mugenda kuba mutulabisa. Oredi ffe enguzi tugitadde ku mmwe, mugume mubeere abanyampi, mugume mubeere abanyampi. Kyemmanyi nti Anita Among Gen. Museveni nsuubira okubanga bw'anaava kuba speaker era asuubira okubanga aweebwa ekifo ekirala kubanga kuno kuba kwetikka musaalaba. Naye bino byonna tugenda birinda, tugenda kuba tubiraba ekisanja nga kiweddeko. Naye kati nga bwe nkugambye nti buli mbuzi ku nkondo yaayo essaawa, kati essaawa eno ya kwerongoosa, kwegaana, kwerungiya na kunnyonnyola abantu bejjeko ekikoligo ky'enguzi. Naye nga kyo kiwoleka kubanga jukira ssente munnange zaba zaagenduka era ng'omuwendo gumanyikiddwa. Kakati ne bwogezaako kwerongoosa, already tumaze okutegeera ebiri ku mitima gyammwe.